الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبو لغاندا تزيني ببوزوانو بارك الله فيكم بتبوزي الدوا وبيبيا تبوزي بالدوا نغا تسوى الله سبحانه وتعالى توفيق تبيرين نغا تبيا نكرة بإذنه تبارك وتعالى Ekiwulidde kakati ekibuuzo ekisooka kigamba singa mba sisobodde kusaala nga mbadde ntambula okiwulidde nesisobola kusaala ono agamba nesisobola kusaala kakati agamba nti bwe ntuuka nga ndiwo eswala zange zaayise magaribi neyisha nsooka eriwa magaribi neyisha nsooka eriwa n'ayongerezaako n'agamba nti bwe nsooka yisha nempisawo akabanga neneerabira eriwa gye nsaddeko okiwulidde kati nze ne ndowooza nti nasadde obaoliawo magaribi okagamba nembeera nga nsaala endala n'ensaala yisha kaakati mbeera ndi muyisha ngenda okujjukira nga nasadde magaribi nasadde yisha abaffe kugamba nenkyusa enniya agamba nti nzijjukiridde ku laaka yakubiri nenkyusa enniya enniya nedda ku magaribi abaffe swala yange eyo ebeera ntuufu oba nedda ekisookera ddala barakallahu fiiki nti omusiraamu akkirizibwa okugatta esswala kasita abeera ng'atambula olugendo oluli mu'tabar mugundi mu shariya olukkirizibwa mu shariya oba olutegerekeka kugamba akkirizibwa okugatta esswala akkirizibwa okugatta esswala ayinza okuba nga ekiseera ky'esswala okugatta kwa mirundi ebiri waliwo kye bayita jamu takdim okugatta okwokusoosa oba okwokusika zuhuri ne asiri nobeera ngaosika asiri nogireetaku zuhuri mu budde bwa zuhuri oba magaribi neyisha nobeera ngaosika yisha nogireetaku magaribi mu budde bwa magaribi kakati waliwo nekye bayita jamu taakhir okugatta okwokwongerayo kwe kuliwo okwo amakulu nti ogenda gatta zuhuri ne asiri kati noleeta zuhuri ku asiri mu budde bwa asiri n'okugatta magaribi neyisha noleeta magaribi n'ogisaalira mu budde bwa yisha okiwulidde kakati ekyo kibeera kituufu biiznillahi tabaraka wataala era tewali buzibu omuntu singa abeera akikoze nga badde atambula ekimu ku bibiri kyabeera akoze biiznillahi tabaraka wataala zisola ezigattibwa ebyokusalako tobibuuzizza tetujja biyingiramu nnyo okiwulidde waliwo n'ensonga endala ezigasisa esswala ezisobola okugasisa esswala naye almuhimu nti ono yabadde atambula n'atasaala magaribi n'atasaala isha okiwulidde kakati agenze okugira bwati ng'atuuse katugambe ewo agenda okusaalira nasaala yisha kakati ate newaita akabanga nga talinasaala swala ndala neyerabira oba asadde yisha oba asadde magaribi nalowooza nti yasadde magaribi naddamu nasaala yisha kati abadde ali mu swala eya yisha najjukira nti nasadde yisha kati nayagala akyusize mu swala mwennyini enniya eya yisha bw'aba ajjukiriddeko gawo nga bwagambye nti ajjukiridde ku laka yakubiri enniya yayisha n'ayagala agipangulule agize ku magaribi kakati abuuza eswala yange eyo ebeera ntuufu okwanukula barakallahu fiikum nti ekisooka twagala okusooka okukola tanbihi nti bw'obeera osaala eswala zino olina zisaala kwegamba bitartib ng'oziriraanyisa kwegamba nga zigoberegana okiwulidde tosooka esembayo ate n'olyoka osaala eyasoose aa wabula osooka kusaala yasoose oba esooka mu budde okiwulidde bulungi gyosooka kibulana bwe tubeera tugatta magaribi neyisha tusooka kusaala magaribi netulyoka tusaala yisha tetusooka kusaala yisha tetusaala magaribi bwe tuba tugatta zuhuri ne asiri mu mbeera zombi oba tugase okugatta kwa kusika oba kugatta kwa kwongerayo tusooka kusaala zuhuri netulyoka tusaala asiri tosooka kusaala asiri ate nolyokusaala zuhuri eyo nsobi okiwulidde bulungi kugamba eswala zino nga bwe zigoberegana bwotyo bwolina okuzisaala nga bwe zigoberegana
kakati okudda ku kibuuzo kye agamba nti yabadde asadde isha kakati afina ayongera n'asaala isha oluvannyuma lw'akaseera nga yerabidde yasadde eriwa nayongera n'asaala isha muisha mwennyini yali kulaka yakubiri najjukira nti nabadde nsadde isha nayagala akyuse enniya awennyini mu swala eyo gy'alimu enniya edde ku ani enniya edde ku magaribi okiwulidde bulungi kati abuuza eswala yange eramulw etya eswala ebeera nfu eri yennyini nnyini gy'obaddemu nfu okiwulidde bulungi efa eyonooneka so nga neeno gy'owozezza nti nkyuse enniya njize ku magaribi era nayo tetuuka singa okikola bw'otyo era nayo tetuuka singa okikola bw'otyo eyasoose epangulukuse naki enniya ogipanguludde enniya ogipanguludde ate nga shurutu z'eswala zino kubanga enniya sharutun min shurutu sihati sala kakwakulizo mubukwakulizo obutuusisa eswala enniya kati obukwakulizo bw'eswala bwonna okiwulidde bulungi oba shurutu zegundi shurutu za ibadaati z'ebintu byonna shurutu ziteekwa ze zikulembera ibada okiwulidde bulungi kati shurutu z'eswala ze zikulembera eswala amakulu zo ziri bweru wa swala osooka kuzijjuza okiwulidde n'olyoka oyingira eswala nazo n'olyoka oyingira eswala nazo wabula ogenderera nazo ogenderera nazo ekyokulabirako enniya enniya osooka kugireeta n'olyoka oyingira eswala tosooka kuyingira swala ate n'olyoka oleeta enniya ekyokulabirako sitra laura okubika obwereere osooka kubika bwereere n'olyoka oyingira eswala tosooka kuyingira swala ate n'olyoka olowooza ku byokwambala attahara obutukuvu osooka kwetukuza n'olyoka oyingira eswala tosooka kuyingira swala ali n'olyoka ofuna wuzu mu swala munda aa okiwulidde obukwakkulizo bwe bukulembera osooka kutuukiriza bukwakkulizo n'olyoka oyingira eswala okiwulidde bulungi wadde nga obukwakkulizo obwo bulina okgenderera paka eswala wenaakola ki wenaggwako wa barakallahu fikum kakati kyetugamba barakallahu fikum nti ekigambo kya tahwilu niya okukyusa enniya mu ngeri efaanaganako bw'etyo kuyinza okubaamu ndowooza emirundi esatu okiwulidde bulungi kubeeramu engeri za mirundi esatu ekisookera ddala kwe kukyusa enniya ng'ogijja ku swala ng'eri muayyan oba muayyana okiwulidde bulungi eswala emanyiddwa kugamba emanyiddwa nti magaribi nti sunna kabuliya ya alfajiri nti duha okiwulidde bulungi bwetyo kyekitegeezebwamu eyo kyekitegeezebwamu oba kale kansooke ngambe nti waliwo eswala eri muayyana ne wabeerawo neswala eri mutulaka okiwulidde bulungi waliwo eswala eri muayyana ne wabeerawo neswala eri mutulaka eswala eri muayyana yeeriwa ze zino zetumanyi okiwulidde bulungi ng'ogitegeera n'erinnya lyayo ogamba nti asiri ogamba nti zuhuri ogamba nti magaribi ogamba nti kabuliya zuhuri ogamba nti kabuliya subuhi ogamba nti kabuliya amini kugamba duha ogamba nti duha ogamba nti baadiya ya gundi okiwulidde bulungi ezo swala zeze ziri muayyana ne wabeerawo eswala eziri mutulaka zitya nti osaala busaazi swala wayingidde mu swala ng'olina enniya mutulaka mutulaka swala osaalayo busaazi raka bbiri just kusinza allah subhanahu wataala ezo swala zez'emirundi ebiri kati kino kyetugenda okunnyonnyola ndowooza ekyo kitegedde ekisooka barakallahu fikum kati embeera zennankani zeswala za mirundi ez'okukyusa enniya za mirundi esatu embeera zeswala embeera z'okukyusa enniya za mirundi esatu omulundi ogusooka kiwanvuyemu naye katukinnyonnyole omulundi ogusooka okukyusa enniya ng'ogijja ku swala emanyiddwa ng'ogizza ku swala emanyiddwa amakulu nti zuhuri nkyusa enniya ngiteeke ku asiri natandise nga nsaala magaribi nkyusa enniya ngiteeke ku subuhi natandise nga nsaala isha nga kino bwe kiri nkyusa enniya ngiteeke ku magaribi okiwulidde bulungi natandise nga nsaala duha nkyusa enniya ngiteeke ku kabuliya yaani ya subuhi okiwulidde kakati mu mbeera efaanaganako bw'etyo la yasuhu ekyo si kituufu okukikola
era bw'okikola bw'otyo eri yennyini obeera ogikansolinze ate n'eno yennyini gy'ogamba nti ogikyusa ogizze ku eno era naye ebeera nfu. Lwaki? Kubanga gy'ogikyusizaako ogiteekako ikugamba ekubanja okubeera nti olina kutandika ng'otandika n'enniya yaayo. Enniya erina kubeera bweru nga tonnagiyingira eswala. Okiwulidde bulungi? Kati mu mbeera efaanaganako bw'etyo la yasihu. Eyo embeera tekkirizibwa. Embeera ey'okubiri kwe kubeera nti osala eswala nga mutulaka nti amakulu ninyingidde mu swala naye nsala busaazi swala. Okiwulidde bulungi? Sala yo lwakabiri wano. Okiwulidde bulungi? Njagala kuvundamu yo lwakabiri mutulaka swala. Okiwulidde bulungi? Kakati n'oyagala okyuse ogizze ku muayyana. Okiwulidde bulungi? Kugamba muayyana nti kugamba obadde osala busaazi lwakabiri bwe zityo kati n'oyagala okyuse okole ki osaale nti naye ate nzijukidde sinnasaala kabuliya ya subuhi n'oyagala ogifuule kabuliya ya subuhi. Okiwulidde? Naye ate nzijukidde sisaasadde subuhi n'oyagala ogisaale ogifuule subuhi. Okiwulidde bulungi? Swala ovamu swala ente kugamba mutlaka swala buswala. Okiwulidde? Ng'oyagala odde mu swala emanyiddwa nti swala gundi. Okiwulidde bulungi? Ekyo mu mbeera efaanaganako era bw'etyo mu ngeri y'emu la yasihu era nakyo tekibeera kituufu era nakyo tekibeera kituufu. Embeera ey'okusatu kwe kwagala okukyusa kugamba okukyusa okuva mu swala muayyana emanyiddwa nti swala gundi gy'obadde osaala ng'ozza ku mutulaka ng'ozza ku swala just swala. Okiwulidde bulungi? Just swala. Kati mu mbeera efaanaganako bw'etyo ekyo kyo kituufu. Mu mbeera efaanaganako bw'etyo ekyo kyo kituufu. Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen bamubuuzaako ku kibuuzo kino n'atematema bulungi amasala gano mwana wattu. Katugaleetereko ebyokulabirako. Ng'ova ku swala kagamba oyingidde swala ng'emanyiddwa n'oyagala okukyusa enniya ogizze ku swala ng'emanyiddwa. Ekyokulabirako. Kino kyennyini ky'otuwadde. Oyingidde isha n'enniya ya isha. Kati wali mu min khilali swala wali ng'osaala oli mu swala n'oyagala okyuse enniya ebadde isha edde ku magaribi. Kati zombi oziraba nti zimanyiddwa. Okiwulidde bulungi? Ebadde isha n'oyagala ogize ku magaribi ekyo si kituufu. Okiwulidde bulungi? Ekyo si kituufu. Ekyokulabirako ekyokubiri obadde osaala duha n'ojjukira nti saasadde kabuliya ya subuhi n'olwekyo zino eraako ebbiri ze mbadde nsala ng'eza duha kanzifuulemu kabuliya ya subuhi munda mu swala si kituufu. Okiwulidde? Kubanga zombi ezo zimanyiddwa zibadde ziteekeddwa okubeera n'enniya yaazo okuva mu ntandikwa ng'emanyiddwa okuva mu ntandikwa. Eyo embeera esooka tugireetuddeko ebyokulabirako bwe tutyo. Embeera ey'okubiri kwe kuva mu swala emanyiddwa kwe kuva mu swala ente just obadde osaalayo laaka zo bbiri kikansala eraaka bbiri n'oyagala ozikyuse ozifuulemu eswala emanyiddwa ekyokulabirako obadde awo n'ogamba ti akanvunamu eswala nankate laaka zange bbiri. Okiwulidde? Just kusinza Allah mutlaka swala. Okiwulidde? Kakati min khilaliha ng'obadde oli mu kuzisaala n'ojjukira nti saasadde kabuliya ya subuhi zino kanzifuulemu kabuliya ya subuhi n'ojjukira nti saasadde subuhi oba obadde osaalira akabbiri. Okiwulidde? Kati ate n'ojjukira nti Allah saasadde dhuhuri. Okiwulidde? N'ogamba nti nakasaala keera akeemu oba nnyingidde mu swala wadde sinnasaala kulaaka oba ndi kulaaka yaakubiri n'oyagala okyuse enniya efuukemu dhuhuri. Okiwulidde? Watandise ng'oyagala kusaala bbiri kati ogenda kusaala nnya olw'okuba dhuhuri ya nnya kugamba okyusize enniya wali munda mu swala. Ekyo nakyo si kituufu mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Ekyo nakyo si kituufu mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Lwaki? Eno gye wabaddemu mutulaka swala. Yes,
Kakati ateno jyo yagala okukyusiza ako kuzzaako yabadde erina okufuna enniya yaayo specifically ngeri kuswala eyo joge nti subuhi nti nedda dhuhuri nti nedda dduha nti nedda gundi kabuliya ya subuhi baadiya ya isha bwe kityo kati n'olwekyo mumbeera efanaganako bwetyo n'ekyo nakyo si kituufu. Ekigambo ekyokusatu oba embeera eyokusatu yeyokubeera nti omusiraamu abadde asaala ng'asaala eswala nga muayyan emanyiddwa okiwulidde ne wabeerawo embeera yonna ezzeewo ng'eswala eyo kwegamba n'akyusa enniya n'agiza kunankani kuswala just sunna just ente okiwulidde bulungi ekyo kyetugambye nti yajuuzu singa wabeerawo embeera ezzeewo ekyokulabirako omusiraamu abadde asaala dhuhuri ng'asaala yekka okiwulidde kati dhuhuri emanyiddwa dhuhuri emanyiddwa kakati abadde akyasaala oba ng'ali kulaka yakubiri okiwulidde ate agenda okulaba nga waliyo ate jamaa ezze nayo tennasaala jamaa ezze nayo tennasaala bino tetuli kujjamu eddibwamu muzikiti oba teddibwamu agamasaala sige njagala okuyingiramu katugambe nti babadde balina we basaalira okiwulidde oba muswala ng'ogwo oba ki ekikulu kya byonna nti katugambe nti kale ayingidde masjid yalowoozezza nti abantu bamaze okusaala okiwulidde bulungi essaawa yamulimbi kati ye n'aleeta enniya n'ayingira mu swala agenda kusaala dhuhuri mathalan agenda kusaala dhuhuri oba subuhi okiwulidde kakati agenda okulaba ate abadde ali mu swala nga bakima eswala nagazi ya rabbi babadde tibannasaala kwegamba abadde asaala eswala nga emanyiddwa kakati agenda kukyusa enniya ng'agiza kuswala ente okiwulidde bulungi eryawuli just sunna okiwulidde bulungi subuhi gyabaddemu n'agifuula nti kazibereda akabiri just eza sunna katugambe nti akadde abadde abuzaayo katono n'aleeta enniya nti alala akabiri eza sunna asobole okubeera nti agenda kusaala jamaa n'abasiraamu okiwulidde kakati n'abeera ng'eri enniya egendedde awo nti swala ente okiwulidde bulungi then n'akyusa amini n'ayimuka n'ajja n'ajoyininga abasiraamu kati awo enniya agijje ku swala emanyiddwa n'agizza ku mutulaka swala ku sunna just ente etali specified nti sunna gundi okiwulidde bulungi kati ekyo yajoozu mu mbeera efanaganako bwetyo n'olwekyo ekigambo kya mwannyinaffe kyabuuzizza ndoza yabadde mwannyinaffe mwebaserabidde kyabuuzizza ekikye nti yabadde asaala isha n'ayagala akyuse enniya agize ku magaribi ekyo kifu si kituufu n'akamu n'akeddagala era tetubikola bwe tuti barakallahu fikum. Naam, ekibuuzo ekyokubiri kibadde kigamba nti ebibogo by'omwana bimalako wuzu okwanukula mu bufunzi obw'ekitalo nti ebibogo by'omwana tebimalako wuzu ebibogo by'omwana tebimalako wuzu bitukuvu bitukuvu si najisi okiwulidde bulungi naye tekitegeeza nti olw'okuba bitukuvu nti kakati gwe byesiige ogende mu masijidi oba byesiige osaale busazi bwotyo asi bwe kiri ekyokulabirako eminyira mitukuvu amaniyu matukuvu okiwulidde bulungi aze allah mwatonda omuntu matukuvu naye tekitegeeza nti olw'okuba nga matukuvu nti ate kakati gesiige okiwulidde bulungi oba ogalabe ku lugoye okumbe bukumbi ati nedda tahir asi bwetyo bwe tutegeera ebintu osobola okulongoosaawo just naye nga in case singa obeera nga olugoye olusaaliddemu nga bwerutyo bwetufaanana tewali mutawaana eswala ebeera ntuufu era olina olugoye lutukuvu wallahu alam. Ono abuuza munnaffe nti bw'osoma alfaatiha buli lw'oyimirira ku aya allah subhanahu wataala akuddamu kakati bwe nsoma nga nnyunga aya ezo era allah nziramu oba nteekeddwa okubeera nti allah okunziramu nina kuyimirira ku ru'usu l aya kwegamba ru'usu l ayat kwegamba emitwe gya buli aya okwanukula wabillahi taufiqi barakallahu fikum nti byonna mu mbeera zonna owekitiibwa allah subhanahu wataala akuddamu ngaomubaka bwe yatugamba sallallahu alaihi wasallam owekitiibwa allah subhanahu wataala akuddamu kiri kimu oyimiridde ku aya oba oyunze n'osoma aya bbiri n'osoma aya satu omulundi gumu
wonna Allah subhanahu wa ta'ala abeera akuddamu, wallahu a'lam. Ono munnaffe abuuza nti okukubisibwamu kweswala e Makka oba muharamu, abaffe kuli ku muzikiti gwokka ogwa haramu ogwo ogwetolodde Kaaba oba emizikiti gyonna egiri mu Makka egiri muharamu, okiwulidde bulungi? Okwanukula barakallahu fiikum wa billahi tawfiqi, kino kyennyini tugenda kitambuliza wamu ne Madina, Makka ne Madina, okiwulidde? Erita nakani almudaafa oba tadhiif, ombaka gye tugamba sallallahu alaihi wasallam erye Madina n'erye Makka, ezo ziri ku mizikiti gyokka egyo, ku mizikiti gyokka egyo, omuzikiti gwe Madina ogwa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'omuzikiti gwe Makka ogwetolodde Kaaba ey'ekitiibwa, n'omuzikiti gwe Makka ogwetolodde Kaaba ey'ekitiibwa. Lwaki? Ombaka waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti swalatun fi masjidi hadha, eswala gy'osaalidde muzikiti gwange guno, yali awo Madina ng'ayogera ku ogwo, okiwulidde bulungi? N'agamba nti afdal min alfi sala, eyo eswala yesinga obulungi okusinga eswala lukumi, okiwulidde? Okusinga eswala lukumi fiima siwaahu, mu mizikiti egisigadde, illa masjidul Kaaba, okujjako omuzikiti gwa Kaaba, amakulu guli ogwetolodde Kaaba. Kati yo hadithi tujimaleyo. Nabi n'agamba sallallahu alaihi wasallama nti waswalatun, ate swala gy'osaalidde fil masjidil haram, mu muzikiti gwa haram guli ogwe Makka, okiwulidde? N'agamba nti afdal min mi'ati alfi sala, yesinga obulungi okusinga eswala emitwalo kumi fiima siwaahu, munakali mu mizikiti egisigadde. Kati yo hadithi yennyini bujulizi obutulagira ddala nti obulungi obwo nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yalaga oba obusiraamu bwe butulaga kugamba bukomeke ku mizikiti gyokka, ogwe Madina eswala lukumi, ogwe Makka wali ogwetolodde Kaaba eswala emitwalo kumi, egyo gyokka. Emizikiti egisigadde wadde nga giri muharamu gyo tegifuna fadulu eno, wainkana nti amasala khilafiya, abamanyi abamu balaga nti gifuna, naye ekigambo ekisingako wallahu alam kyekyokubeera nti omuzikiti gwe Makka gweyawudde ne fadulu eyo, n'omuzikiti gwe Madina mu ngeri y'emu gweyawudde ne fadulu eyo, n'omuzikiti gwe Madina gweyawudde ne fadulu eyo. Aha, kakati soko tunulire ekigambo kino barakallahu fikum, nti emizikiti egisigadde egiri muharamu e Madina, emizikiti egisigadde egiri mu Madina n'emizikiti egisigadde egiri mu Makka girina fadulu, eswala yaazo eswala yaamu erina fadulu okusinga ate emizikiti emirala egitali muharamu. Egitali muharamu emizikiti egisigadde gye Uganda, egye Jidda, egya Riyadhi, egyawa, okiwulidde bulungi? Emizikiti egiri muharamu nga muharamu ate nagyo girina enkizo mu ngeri y'emu, okiwulidde bulungi? Girina enkizo okusinga ate nankani ku mizikiti egisigadde, kugamba newankubadde nga tegigwa wali munnabbi sa salama we yagamba mukubisaamu emirundi giri, era gisigala era girina obulungi okusinga ku mizikiti egiri ebweru wa haramu. Kasubire tukitegerekese bulungi. Omuzikiti gwe Madina guyina lukumi ogwa nabbi sallallahu alaihi wasallam, kuba yagamba salatun fi masjidi hadha, fi masjidi hadha, mu muzikiti gwange guno, okiwulidde bulungi? Mu muzikiti gwange guno, kitegeeza nti fadhulu eno yagenda okwogerako eri ku muzikiti ogwo, so se emirala egiri mu Madina omwo. Kakati ate bwe yali ayogera wa salatun fi masjidil haram, okiwulidde bulungi? Kati nga wano bwe yagamba nti afdal min alfi sala, eswala gy'osaalidde muzikiti gwange yesinga obulungi okusinga eswala gy'osaalidde mizikiti emirala, okiwulidde bulungi? Illa masjidu Kaaba, okujja ku muzikiti gwa Kaaba guli ogwetolodde Kaaba. Kati kitegeeza nti okulondamu omuzikiti gwa Kaaba gino emirala kitegeeza nti obwo obulungi tegibulina obukubisaamu emitwalo kumi.
obukubisa amwe mitwalo 10 ogwetolo de kaba gwokka gwe gulina obulungi obwo obukubisa amwe mitwalo 10 wabula wano waliwo tanbihi yeriwa nti omuzikiti ogwo ogwe Madina n'ogwe Makka obulungi bwagwo obwo obulungi bwagwo obwo buzingiramu omuzikiti omukadde ne buzingiramu n'omuzikiti omupya wonna webanagugaziya ne bwe gubeera nga gugenda kubalayo ekibuga kyonna gusigala nga gwe gw'omuzikiti era okiwulidde bulungi kwegamba omukadde guli nabbi gwe yali ayogerako ne tawusia zibagenda bongerako mu ngeri yogugaziya mu ngeri yogugaziya gusigala muzikiti gwe gumu era gusigala gulina obulungi obwo nabbi bwe yagamba alayhi assalatu wassalamu alayhi assalatu wassalamu obujulizi obulala nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid emigugu tegisibwa okujjako nga tugenda eri emizikiti esatu n'agamba nti almasjidu lharam wamasjidi hatha walmasjidu laksa era mu ngeri y'emu hadisi eri mu bukhari eri yasoose eri mu musirimu en eri mu bukhari kati olaba nti era mu ngeri y'emu alondobyemu emizikiti gino era emizikiti gino girondobamu mbeera efaanaganako bw'etyo ey'okusiba emigugu okiwulidde bulungi kitegeeza fadulu yaki yaagyo ku mizikiti egisigadde emirala ekyo nno kyekigambo kya sheekhu ibunu uthaimin n'abamanyi abalala barakallahu fiikum wallahu alam naam katukomaawo biidhinillahi tabaraka wataala barakallahu fiikum wajazakum allahu khairan wakathara allahu min amthalikum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka waatubu ilaika wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبرغ نبي بتيبوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقامت حياكم الله وبياكم وحفظكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال ومكسا قنت سوكو قتوا على أكبابازا أروم ريمو أغوتين دو ميت رفو قموكوز مكسيرا أكيما بيقاكاو تصبع الله عز وجل أبس سلم السيرا والله تصبع الله بقالينيو أبس سلم السيرا abateeke ya rabbi mbantu abalwanirizi ba sunna abalwanirizi ba tawhidi abenyoreza ku tawhidi ebbanga lyonna okiwulidde ekitiibwa Allah tabaraka wataala atunyoreze ku tawhidi ne sunna fenna atwewaze obushiriku atwewaze obunanfuusi atwewaze obukaafu atwewaze bidhai ezitagambika atuke okutujjulula okuva mu bulamu buno obwensi nga mutuufu tugenda mu maaso ge ng'owekitiibwa Allah subhanahu wataala musimu gye tuli نعرف ربي بسم جاري أترسل الجنة يجتي وإياه وقرو وبارك الله فيكم ومن مغوشي أتعامبولا غوشي أغندا ما سبيذن الله تبارك وتعالى تشتغي زانت تواتوس إلا تسمى الله سبحانه وتعالى أيونجروك غوتي كامو بوانغو نمكسا بإذن الله تبارك وتعالى أتلا منجري يمو أغيسي زيمو وكرابا أنت الديني يجتي الله عز وجل إسجران عنكومي وبارك الله فيكم abuluganda tuze n'ebibuuzo wano biidhinillahi tabaraka wataala bitwagala okuwanukula barakallahu fiikum ng'ekibuuzo ekisooka
kiva wa muganda waffe bamuyita Faruku Sembatia. Faruku Sembatia agamye nti ali South Korea. Faruku Sembatia, ahlan wa sahla, barakallahu fikum. Nkakasa bulungi nnyo nti yegwe obi. Yegwe obi, mumahadi bilali, jazakallahu khairan, Allah yahfadhukum. Sheikh waffe muganda waffe w'ekitiibwa. Sawa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenna bakuumi biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Naye obula nnyo naawe. Almuhimu barakallahu fikum, nti ekibuzo kigamba nti bwe neerabira okusaala magharibi mba ndi muyisha nga ngenda okutoola salaamu ne nzijukira nti saasadde magharibi kati abafa awo nkola ntya. Ekibuzo kino tugenda tukyanukulira mu aspects za mirundi ng'ebiri ndowooza. Aspect yesooka ye direct kugamba ekibuzo kyennyini kakati wano nga bwe kiri barakallahu fikum. Tugamba wabillahi tawfiq nti eswala zino ze tusala abooluganda barakallahu fikum, waliwo shartu ya tartib okudiringanya eswala zino zirina entambula yazo gye zitambulamu. Oshuulidde bulungi nti eswala gundi gy'olina okusooka okusaala nozzaako eswala gundi nozzaako eswala gundi nozzaako eswala gundi wahakadha. Kakati tekikola makulu okubeera nti osooka kusaala isha ate n'olyoka osaala dhuhuri. Tekikola makulu gonna okubeera nti osooka kusaala magharibi ate n'olyoka osaala asiri. Si bwe kityo bwe kiba barakallahu fikum, wabula eswala zirina tartibu zaazo nti dhuhuri yekulembera ku asiri, asiri yekulembera ku magharibi, magharibi yekulembera ku isha, wahakadha wabarakallahu fikum. Nolwekyo kati bw'obeera nga obadde mu swala efanaganako bw'etyo nojjukira nti oli mu isha mathalan ng'ekibuzo bwe kigamba, nojjukira nti saasadde magharibi, kakati awo okola otya? Ohawala enniya, taghyiru enniya, okiwulidde bulungi? Omanyi enniya eno, okukyusa enniya mu swala kulina thalathatu ahwal, okiwulidde bulungi? Embeera za mirundi esatu, embeera za mirundi esatu, kati emu ku zo y'eno wano, era ng'embeera ziri endala tezikkirizibwa wabule n'embeera yekkirizibwa wano wakati gye tugenda okwogerako eyingira mu kino ekibuuzo. Okiwulidde bulungi? Kakati tughayyiru enniya, ogenda kukyusa enniya ebadde eyayisha ogifuulemu eswala mutulaka, sunna mutulaka, ente etaliiko nti sunna gundi. Okiwulidde bulungi? Era ng'eyo embeera yekkirizibwa yokka okukyusa enniya mu swala, min muayyanin, okuva mu swala emanyiddwa, ila mutulakin, okudda mu swala etamanyiddwa, oba okuva mu mbeera emanyiddwa okuva mu swala emanyiddwa etegerekeka okudda mu swala ente. Okiwulidde bulungi? Kugamba etamanyiddwa, okiwulidde? Embeera ezo ziri ssatu, embeera ebbiri tezikkirizibwa, eno embeera gye twogerako wano kakati yekkirizibwa yokka, wabarakallahu fikum. Nolwekyo ogenda kukyusa enniya ya isha ogifuulemu sunna eri unlimited, ente etali nti sunna gundi. Okiwulidde? Ate tekitegeeza nti buli sunna okkirizibwa ogikyusizaamu enniya nti kankyuse enniya ntwali mu sunna gundi. Oba kale katukikuboneko mu bufunze biiznillah. Embeera z'okukyusa enniya mu swala za mirundi esatu. Embeera esooka kwe kuva mu swala min mutlaqin min muayyanin ila muayyanin, okuva mu swala emanyiddwa ng'odda mu swala emanyiddwa. Okiwulidde bulungi? Era ekyo la yajuzu. Mithalu dhalik, ekyokulabirako kwe kuva mu swala eya dhuhuri n'okyusa n'ogamba nti nedda kangifuulemu kabuliya ya dhuhuri. Kwe kuva mu swala eya subuhi n'ogamba nti nedda kangifuulemu kabuliya ya subuhi. Kwe kuva mu swala eya dhuha n'ogamba nti nedda kangifuulemu kabuliya ya subuhi, wahakadha. Okiwulidde bulungi? Ekyo la yajuzu, tekikkirizibwa, kubanga eswala gy'oddamu nayo ekwetaagisa enniya eyetongodde mu ntandikwa yaayo ngeri separate, kugamba eri kuswala eyo yennyini emanyiddwa. Okiwulidde bulungi? Kati ekyo la yajuzu. Okiwulidde? Ne wabeerawo embeera endala min mutlaqin ila muayyanin, ng'ova mu swala etamanyiddwa obadde osaala yaawo bbiri just, lakabiri just za sunna, lakabiri just, si lakabiri nti za kabuliya ya alfajiri byawukana, si lakabiri nti za dhuha, si lakabiri nti za sunnatu tauba, lakabiri just kusaala yo lakabiri
Ocholi devlunji. Katino ya galo ucho size ni ya muswala ojuki dedi. Sasa de subuhi. Ocholi devlunji. Sasa de kablia ya subuhi. No ya galo ucho se naka ni ya ukuba mulake ze bili. Ziberega zifuka mwe bili ziri. Eza subuhi. Oba ziberega zifuka mwe bili ziri. Eza kablia ya subuhi. Echo la ya juzu. Nasoyo la ya juzu mungeri yemu. La ya juzu. Kupange sola jogenda mu. Eri jogenda mu. Ekweta kise niya. Filbidaya. Okuva mu ntandikwa. Ocholi devlunji. Kakati ya nimbele jitubade tuyengiza wano. Yeye okusatu. Era yembele kilizwa yoka. Okuva mu sola. Muayyan. Min muayyanin ila mutlakin. Okuva mu sola emanyidwa. Obadochi manyidwa. Sola gundi emanyidwa. Kakati ngogenda jifura mu. Sunna jastiente. Ocholi devlunji. Katinga wano. Obadu sala isha, kakati ya teno juki nati ati sala sate magharibi, ati tarutibu ye swala mchikulu nyo, yetagisa nyo, mwanaka ni mwonsengi kazi swala gabutu ino zisala, kati chite kezati yojoli mu, obo sade ulikula kaya kubiri, obo ulikula kesoka, obo ujichusa kuchusa no jifula musuna jasti ente. Ochuli devulunji etamanyidu anti sunna gundi. Ochuli devulunji no jifula musuna wetio, zeni no utandike swala ya magharibi. No sala magharibi oluvanyuma nolyoko sala isha tarutibu ye sala chikulu no sala magharibi oluvanyuma no sala isha abaffe singa omusiraamu ono abeera nga amaze okusala isha okyolidde bulungi ate najjukira nti saasa de magharibi agenda kola atya amumbeere efaanaganako bwetyo saba Allah subhanahu wataala definitely sala yeri ajja gifuulamu sunna akuwemu empeera tojja kuviiramu awo naye ng'ogenda kuddamu okusaala. Ogenda kuddamu osaale magharibi oluvannyuma osaale isha okusinziira ku tarutibu yesola kyobudde nti ne nabbi sallallahu alaihi wasallama yakeerewako okiwulidde bulungi bibasumbuwaawo naki ne sahaba omulala gwe neerabiddemu ku katono kakati n'agenda sola yali ya asiri obudde ne bugenderera okiwulidde bulungi kati mutufu sola ya asiri n'atasobola gisaala mu budde bwayo obudde ne buggwaako okiwulidde enjuba n'egwa amakulu nti obudde bwa magharibi bukoze ki buyingiddewo okiwulidde naye ate tannasala asiri kakati bwe yatandika okusaala nabbi sallallahu alaihi wasallama yatandikira ku asiri awamu n'ekyo nga tuli mu budde bwa magharibi naye yatandikira ku asiri oluvannyuma n'alyoka asaala magharibi kitegeeza ki tarutibu yeswala kikulu nnyo tulina okuzira ttaba okusinziira ku nsengeka kugamba jezirimu okiwulidde bulungi nolwekyo barakallahu fiikum ekyo bwe kitobe kiri wallahu alam ekibuuzo ekyokubiri kyavudde wa muganda waffe Abdu Nafi ali mu Imaraati ng'abuuza nti okuzza omuzigo kiramulwa kitya balina enkaayana ze baalimu awo ne banne kati n'agamba nti nedda apaana kankibuuzeeko wa barakallahu fiikum abooluganda ekisookera ddala barakallahu fiikum ebintu by'ekiganda bino bingi okiwulidde bulungi ate byetaaga okwegendereza n'okwetegereza abamu tukola papukopinankana ebintu ne tugamba nti naffe tubikole okiwulidde bulungi naye ng'oluusi tetwetegereza bulungi kinyusi ki ekiri munda okiwulidde tetubyetegereza bulungi tetubyekenenya bulungi nga naffe tutandika kukola bwe tutyo oluusi nga ggwe ate ekigendererwakyo kugamba kyandibadde kirala tolinaamu nankani naye olw'okuba teweetegereza omusiraamu yenna barakallahu fiikum ateekwa okuba omujjumbize ateekwa okuba omuzukufu ennyo enzikiriza ye tawhidi we obusiraamu bwe ateekwa okuba ng'abukuuma butiribiri wa barakallahu fiikum nolwekyo ekigambo ky'okuzza omuzigo allahu alam naye nga kirabika kugamba ebigendererwa byakyo biwanvuko baddu ba allah tabaraka wataala okiwulidde omugole lwagenze mu kisenge n'abeerayo ennaku essatu oba wiiki naki kati oluvannyuma lwa wiiki n'agendako ewaabwe olugoye lwabadde ayambala simanyi ate ali maama we aluwa maama we ekizigo kyabadde yeesiiga simanyi ayinakiwa maama we okiwulidde bakola obusolosolo balina obuntu bwe bakolaakola okiwulidde oluvannyuma abantu bakuŋŋaanya awo bafunye emmere bagifunye eri ne bajja eno ne bafumbira bano n'ebifaanaganako bwe bityo okiwulidde kakati allahu alam naye nga ebyo si byaffe ng'abasiraamu simanyi kuzza muzigo simanyi biki ebyo si byaffe ng'abasiraamu
obusiraamu bwaffe alhamdulillah bulina bulungi nnyo, nambika gye butulambikiramu. Omukyala abadde bikira abeera atya, omukyala abadde nga tabadde bikira mala yonnaku mmeka, era kibeera kitya, bwe bityo okiwulidde embaga y'obusiraamu efaanana etya, okiwulidde. Bye tutajja kunnyonnyola mu kaseera kano akafunda akokwana okula ebibuuzo nga bino, naye nga ebyo bigambo mnaka bikwatagana, simanyi kuzza muzigo, simanyi kola kutya, ebyo si byaffe n'akamuna akeddagala abulugana tubite. Barakallahu fikum. Naam, muganda waffe abuuzizza ekibuuzo ekirala, y'omu yennyini abuuzizza ekibuuzo ekirala, agamba nti bwe mpa omusigire okuwungulira duhiya n'agenda okugigula mu kyalo, okiwulidde, oba neemubula oba n'akeerewa okugigula, okiwulidde, kati nekiviirako okubeera nti tagenda kugisala ku lunaku olwo, okiwulidde, olwayidi n'agisala enkeera. Abaffe empeera nfuna ziriwa, ziri eza nankani, oba nfuna za kutereka nnyama, yeeraliikiriddemu n'agamba oba nti nfuna za kutereka nnyama oba ki. Nedda, ekikulu kya byonna nti si za kutereka nnyama, ekyo kyo kifu, si kituufu. Wakiwulidde bulungi, kuba nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallama nti kullu ayyamu tashriqi dhabhun, buli nnaku za kwanika nnyama zonna, 11, 12, 13 zonna nnaku za kusala, era okkirizibwa okusalirawo. Omuisiraamu ne bw'agamba nti nze ngenda kusala ku lw'ekkumi n'essatu olunaku olusembayo, ku lw'ekkumi n'essatu tavunaanibwa, era olunaku olwo lwonna lubeera lwa kusala, lukkirizibwa okusalirako dhuhiyayo. Tolina musango gw'ozzizza paka enjuba lw'enaagwa. Wano waliwo ensobi endala abantu gye batera okugwamu, kwe kubeera nti obudde obwo babukomekera na budde bwa asiri, nti paka asiri lw'enaatuuka, ekyo si kituufu. Olunaku teruggwerako ku asiri, olunaku luggwako na kugwa kwa njuba, luggwerako ku magaribi ng'emaze okuyingirawo. Noolwekyo barakallahu fiikum, oba tosobodde kusala ku lunaku lwa Iidi, osobola okusala olunaku oluddako olw'enkeera, osobola okusala olunaku olunaddako lw'ekkumi n'ebbiri, osobola okusala olunaku olunaddako lw'ekkumi n'essatu. Ezo zonna ennaku za kusala, ezo zonna era Nabbi sallallahu alaihi wasallama yatugaana n'ozisiiba, okiwulidde bulungi. Nnaku za kulya, nnaku za kusala, nnaku za kutendereza oweekitiibwa Allah subhanahu wataala. Noolwekyo ooluganda, tewali musango gwonna gw'obeera oguddemu oba gw'obeera okoze. Wabarakallahu fiikum. Bino ebirala nti kwegamba olina okwegendereza nti wakiri oli gwe wawakkadde okubeera nti akusalira, olina okumanya nti gwe bw'ona amaliriza okusaala eyo gy'oli, tekitegeeza nti olwo amateeka gakuvuddeko. Gano amateeka g'omuntu anaasala, okubeera nti takwata ku njala, okubeera nti takwata ku nviiri n'ebifaananako bwe bityo, okiwulidde. Kati awo olina okwetegereza, okiwulidde, munno bw'abeera nga talinasala gw'owakkadde, agenti wo bw'abeera nga talina kusalira dhuhiyayo, kitegeeza nti amateeka gakyakkwata. Bw'ogamba nti anaasala ku lunaku lw'ekkumi n'essatu, oba gw'ennyini nti onaasala ku lunaku lw'ekkumi n'essatu, bw'omala okusala eswala, tekitegeeza nti olwo yuwafi. Amateeka gakyakkwata, tokkirizibwa kujja ku njala, tokkirizibwa kujja ku nviiri mpaka ng'omaze okusala. Wabarakallahu fiikum. Mpozi n'ekirala nti olunaku olwa Iidi lubeera lulungi, luyinza okusingako obulungi. Lwaki? Olw'okuba mimbabi wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, mwanguireko okunoonya ejjana ya Allah n'okudda eri okusonyiwako ewekitiibwa Allah subhanahu wataala. Mumbeera efaanaganako bwetyo, kubanga tomanya munnakiyinza kuddirira, okiwulidde bulungi. Da aria da beta, okiwulidde. Kati buli w'obeera nga ggwe okoze ekintu n'okiggyawo, alhamdulillah, kyekisinga obulungi. Mumbeera efaanaganako bwetyo. Wa illa nti ennaku zonna zibeera nnaku za kusala, era tewabeera musango gwonna. Abuuza ekibuuzo ekirala, agamba nti abaffe imaamu bw'abeera ng'asaaza tarawehi naye ng'asaliraako ezisukka mu kkumi n'emu, asala 20, 23, 24 wahakaza nga bwe babisaala, okiwulidde. Kakali agamba nti singa tutuuka kulaka eyo kkumi, nze imaamu ne mwawukanako, okiwulidde, nenzira wali nensala wiikiri yange eyongerako 11 nga nze namatira n'ekyekkumi n'emu, ekigambo ekyo kyo kiri kitya? Owooluganda barakallahu fiikum, era kwekwanu nankani nga bw'okyogedde bw'otyo bw'okola biiznillahi tabaraka wataala, tovunaanibwa n'akamunaako eddagala, osaddeko naye eraaka kkumi, kati theni oli waddembe okubeera nti ogenda kusaala wali eraaka emu ogize kkumi n'emu, oba oli waddembe okubeera nti ogiddayo eka n'ogisalira eka, oba n'olinda obudde buli obusembayo obulungi obusinga obulungi nga tewali jamaa, okiwulidde.
nga wano tewabadde jamaa obanga kale wabaddewo jamaa nenga neri waliyo jamaa obudde obwo bwe butyo nogamba nti kale nyinza okusaalira wekiri yange sembayo tikiina mutawaana gwonna biidhinillahi tabaraka wataala bannange eraka za taraweehi ziri 11 ombaka zeyasaala sallallahu alaihi wasallam ne basahaba ze baasaala era Umar bin Khattabi zeyalagira Ubayy ibn Ka'b n'abalala babeere nga bakola ki basaza basahaba ridwanullahi alaihim ajmain eraka 11 okiwulidde bulungi eraka 11 tezisukkamu eza layiri mpozi ne kino tukiyige salatu layiri ye salatu lwitiri ye salatu tahajjudi okiwulidde bulungi ye salatu taraweehi eyo eswala erina amannya ago gonna swaleemu okiwulidde bulungi swaleemu etasukka raka 11 minimum kitono kyayo eraka emu wabarakallahu fikum wallahu alam naam ono munnaffe agamba nti omuntu y'omu yennyini yabuuzizza ebibuuzo bingiko ono Abdu Nafi hafidhahu llah Allah mukuume aga nti omuntu bwaŋŋamba nti idu mubarak muddamu ntya okiwulidde bulungi nange muddamu nti idu mubarak oba okwanukula barakallahu fikum nti omuntu bwakugamba nti idu mubarak oba idukum mubarak byonna ebyo bingi ayinza nokugamba nti takabbala llahu minna wa minkum okiwulidd ebyo byonna kugamba nga bwobizzeemu tewali suyuga eryawo nti eva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ekiryawo wabula basahaba olusi bagambanga ebigambo ebyo takabbala llahu minna wa minkum okiwulidde idukum mubarak oli bwakugamba bwati nawe oyinza omugamba nti idu mubarak oyinza omuddamu n'omugamba takabbala llahu minna wa minkum oyinza omugamba nti allah yatakabbal min aljamic oyinza omugamba nti kugamba ebitambulira mu layini eyo era ebyokuddamu edduwa okiwulidde bulungi oba ebyokusaba allah tabaraka wataala kiringanga nga bwona oli munno bwana akugamba nti hajjun mabrur oba hajjun mabrur okiwulidde bulungi nawe n'omugamba nti hajjun mabrur n'omugamba nti takabbala allahu minna wa minkum salih al amali wa hakadha barakallahu fikum nga sheikhe ibun baz rahimahullahu taala bwe yakinaswako n'akiragako nti bitambulira mu layini efanaganako bwetyo la bas inshaallahu taala tebirina mutawaana wa barakallahu fikum wallahu alam abuuza ekisembayo ku bibuuzo bye ng'agamba nti ate ekya Juma Karim kyo kiri kitya Juma Mubarak Juma Karim ebyo si bituufu n'akamunaako eddagala min albidai okiwulidde almuntashira fi hadhihi lazmina omu biseera bino ebimu ku bidai ezisaasaanyizibwa okufa obufi ku media zinaki neifanaganako bwe bityo si kituufu okugamba nti Juma Mubarak okiwulidde bulungi oba Juma Karim netugisaasaanya bwe tutyo naki si kituufu abamanyi baffe ab'ebitiibwa hafidhahum llahu taala warahima llahu alamwata minhum bakitwekesa ekifanaganako bwe kityo ba sheikh fauzan n'abalala biidhinillahi tabaraka wataala n'olwekyo tukireka ekyo si kituufu n'akamunaako eddagala ekibuuzo ekirala ono yabadde abuuza nti abaffe firawuna omubiri gwe kituufu weeguli oba si kituufu okiwulidde bulungi kituufu weeguli oba si kituufu okwanukula barakallahu fiikum nti emabega eyo twali tukimanyi nti falaawo kituufu omubiri gwe gyeguli eyo era emisiri gyali bamulambula nako bamulabako naye ekigambo ekyo si kituufu ekigambo ekyo si kituufu n'akamunaako eddagala omubiri gwa falaawo teguliiwo olwaleero teguliiwo olwaleero ekyo ekiriwo fabricated kigambo nakani kijweteke mulambo mujweteke budweteke namuyiiye buyiiya naye ng'ekigambo ekituufu falaawo taliiwo olwaleero eri aya etutawaanyaamuko gamba nti alyauma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aya okiwulidde bulungi allah tabaraka wataala yali ayogera ku bani isiraeri nti allah tabaraka wataala agenda mulemesa ennyanja okumumira n'okubula okiwulidde bulungi omulambo gwe guteekwa okudda ku ngulu abantu bagulabeko babanu isiraeri bakakase nti ono abadde yeeyita katonda si katonda afudde okiwulidde bulungi afudde tasaana kusinzibwa awedde okiwulidde si katonda nakamunaako eddagala bano bakakase kubanga singa gwabula bubuzi bandisigaddemu akagamba nti era katonda okiwulidde bulungi n'akakaayana n'akabuzaabuzibwa naye owekitiibwa allah subhanahu wataala alangirira ekyo lwaki asobole okukakasa nti ono ayeeyita katonda
si katonda na kamuna akeddagala wabula Allah tabaraka wa taala jali era yateekeddwa okubeera nti yalina okusinzibwa yekka owekitiibwa Allah subhanahu wa taala. Nolwekyo barakallahu fikum nti farao biri byali Allah subhanahu wa taala bigamba kuba banu israila ekyokubiri tewali madda eyinza kutereka muntu kuva eyo yonna okiwulidde bulungi okutuuka olwaleero ng'akyaliwo naki era singa yali akyaliwo nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama yandibadde akola ki yandibadde nga wallahi hadithi mpitirivu esoogera kwani ku farao oyo era yandibadde oboolyawo n'enteekateeka we ziri nga basahaba baagendayo naki neefaanaganako bwe bityo okiwulidde naye nga ekituufu kiri nti siyo yaliwo olwaleero si oyo aliwo olwaleero naam omulambo gwe teguli olwaleero wabarakallahu fikum wallahu alam naam. Ekibuuzo ekirala kigamba nti omusulo gw'engamiya kimanyiddwa bulungi nnyo guliko obujulizi nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yatulaga nti guwonya obulwadde abuuza nti bulwadde ki okiwulidde kakati waliwo obulwadde obw'olubuto waliwo obulwadde obwa sikiini olususu abasajja bali abajja nga bafunye obulwadde bubakubye ensusu naki nabbi sallallahu alayhi wa sallam yali abata yabagamba yabawa n'engamiya n'abagamba nti mugende munywe ku musolo gwayo ne amata gaayo era n'abalagira n'okubeera nti beesigako ne ku busa bwayo okiwulidde bulungi engamiya ekigivaamu kyonna oba ensolo eriibwa yonna ekigivaako kyonna tebeera nagisa era kibeera kitukuvu ekyo tukiyige bulungi ekigivaako kyonna ensolo eriibwa ennyama yaayo kibeera kitukuvu tebeera nagisi n'akamuna ak'eddagala nolwekyo barakallahu fiikum mu bumu ku bulwadde skin rashes ng'ezo okiwulidde bali baalina obulwadde bwennankani obulwadde bw'olususu okiwulidde obulwadde bw'olususu mu ngeri bw'etyo abamanyi abamu balaga nti mulimuko ne gusobola okuwonya ne ku nsekere okiwulidde bulungi kansanga oyo wallahu alamu ekikulu kya byonna nti si nagisi buli weetabeera nagisi asobodde ogukozesa bukozese era kyekimu wano ekibuuzo ekyeyongeddeko nti abaffe wamma kituufu nankani omusulo gw'ente guwonye obulwadde bw'amannyo okiwulidde tujja kwanukula wabillahi tawfiiki nti abantu abamu bakyogera naye tetulina tahkiiki yaawo y'amaanyi okiwulidde bulungi tetulina tahkiiki yaawo y'amaanyi almuhimu nti ekikulu kya byonna nti omusulo gw'ente sinnagisi okiwulidde bulungi kakati bwe kibeera bakyogeddwa bwe kityo abasobola ogukozesaako bagukozeseeko insha allah batestinge balabe tajiriba okiwulidde bulungi batestinge balabe bajarabe balabe biidhinillahi tabaraka wa taala ekikulu kya byonna nti sinnagisi ekyekisinga obukulu sinnagisi okiwulidde bulungi gukozeseeko olabe oba oliawo allah subhanahu wataala nga yateekamu eddagala nga gusobola okuwonya nga kituufu kyebagamba alhamdulillah wabarakallahu fiikum wallahu alam naam. Ono munnaffe abuuza nti kiramulwa kitya omuntu okumenya engalo ng'asaala kino sikitegedde okiwulidde naye okumenya engalo ng'asaala oba ategeeza kujjamu binuuko sikitegeera naye bw'abeera ng'ajjamu ategeeza kujjamu binuuko bino bibanyiga mu ngalo ne bibeera nga bibwatuka okiwulidde nga bwe bivaamu ebinuuko okiwulidde tugamba nti tekyandisaanyi ng'oli mu swala okiwulidde kad aflaha almuminun allah nga bwatugamba subhanahu wataala besimira bakkiriza allathina hum fi salatihim khashiun abeera mu swala zaabwe nga bagonvu okiwulidde batidde allah subhanahu wataala nga n'omulamwa gwe baliko nga n'omulamwa gwe baliko bagutegeeza okiwulidde ali mu swala nga ddala ali mu swala so kikubeera mu swala eno bwewejira bwogira bwomenya ebinuuko ate eno bwewetakulatakula ebitaliiyo ate eno bwokeberakebera enjala okiwulidde bulungi yahi omulamu gw'obeerako okiwulidde bulungi obeera togulaze togwadde ahamiya ogweswala okiwulidde kati bwobeera mu swala beera mu swala ya akhil karimu bwobeera mu swala tebeekebera mu swala la yajuzu okubeera nti omuntu abeera nga yesu nasuna eno ye bwakebera ebiseera eno alaba enjala bwagira bwati bwamenya ebinuuko tekyandisaanyimu ekityo barakallahu fikum wandibadde mu swala nga ddala oli musolo w'oluganda lwaki kubanga oli amama allahi subhanahu wataala
nga umbaka watu kama sallallahu alayhi wasallam ten musalli yunaji rabbahu azza wa jalla omusaze ali mu abira mukafuba na Allah subhanahu wa ta'ala washuli dikatibira mukafuba ni Allah azza wa jalla biranga kugamba uri kumulamwa ya akhir karim barakallahu fikum wallahu a'lam abuga tukumaa insha Allah jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa kathara Allah min amsalikum subhanak allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.